Sebo mukulu Masaka. Wanji bosi wange. Obadde okolako ekibonero muno obudde bw'okukola nga bano baliri bali mu kukola. Je baleko bosi wange. Nkale nawe je baleko mukulu Masaka. Iye. Mbadde nzeko wano nga kunoonya. Obadde onnoonya? Mbadde kunoonya bangambye mbuwazze ne manju ngamba kanzijenku nyimirire wano onaaba oyitawo nkubuuzeemukko katono. Kati tumanyi ofisi yange je naye kacyangusa mulungi onsanze. Obadde ongamba ki mukulu Masaka? Nanti mbadde nze nga nkwebuuzaamukko. Ntino wali wateekawo wano etteeka nga wagamba ntino omukozi bw'akwana mukozi munne ntino obagoba oba ne babivaako ebyokwekwana oba baagala omulimo. Eryo etteeka we liri era nga mu kawayiro kaalyo ligamba nti bwe tukusanga mbadde mwedeetinga ofulumirawo kampuni n'oyo omukyala gwe badde odeetinga. Kati nati nze badde nze kwebuuzaamuko kukyate nti nno nga nsaba ompe ku magezi kuba mukazi wo wanje nabadde nakwanye mukazi wo kati nze kwebuuzaako nti nno tufulume kampuni yo tugende oba muleke nsigale nga nkola wano. Mukulu Masaka kibadde ogezaako kuŋŋamba okwana mukyala wange mu bufunze. Okwana mukyala wo ate I don't take her ye yanteekamu ssente nze I don't take her. Mukyala wange yakussaamu ssente. Kati obadde oze kwebuuza ki ekiddako? Tufulume kampuni yo tugende. No linda mukulu Masaka kyo tugenda okukola. Kirungi bambi balekola n'ogwo omutima omulungi okujja okumbula. Kyo tugenda okukola. Nze abadde abuuza nga tunabagenda. Kitegeeza ogenda tuleka tugende. Yeah, just nakembadde nnyo nyambyemukko kali katono nnyo bwe kati. Nzijukira tulina jambia zetwagula luli last week twagenda naawe mu katale. Ejambia zetwagula ebbiri. Je zirimu eri jensula. Je zirimu eri gyosula. Kati kyetugenda okukologana kunyama jase ojja kunyamba mu kijasi kyenyu kimu. Mbadde nsaba ogenda ozintwalirako mubali bali abasobola okuzishapininga zibeere nga sala bulungi. Oyagala baziwagale bulungi nnyo awo emmalo ziwaga nzikuleetere ozindeetere yadde awo ndyoke mbate mugende bulungi ne mukyala wange. Kale teyaza nnyo bosi wange bali kunjagaliza. Kale mukulu Masaka kale kati kanzitwaleyo yangu wako kale